ebyomukonku bacheyo Sharif Ntale eyatutte mukyala we Shamira nachonye ku poliisi olw'okunoba oluvannyuma lw'emyezi ebiri gyokanga amuwooye ebiranze. Edo kitaawe w'omuwala Ssaalongo Dumba Steven omutuuze w'e Bugujo nga kino kisangwa Masuuliita hatanyiza ku nsonga z'abaana be bano. Ssaalongo Dumba agamba nti ddala kituufu Ntale yakyala naye nga yalabiraawo oluvannyuma lw'emyezi ebiri nga muwala wano bi. Nga mutaka nga yasooka nga wankubira, "Taata, konze wandi tufunye obuzibu, nfunyeemu obuzibu. Mukyala wange takyampulira, mukyala wange akola kino. Konze yiyi! Nakusine zimwakamala nga kigenda kutuswaza nga mmaga nti mpa amaakadde nzikwasaganye ngenda okuwulira ate enkeera nti owaayo mutabani akubba essimu nti nkubuulire omuwala asitudde mugujo nagenza kasikala wankonse." Agamba yabatuuza oluvannyuma lw'okuwulira ensonga n'alagira nakyonyo okuddamu ddya, kyokka nnyina n'agobawo abaaliwo bonna n'asigala ne muwala we mu kafumo yamutegeereza nti si waakuddayo kubabba teyeeyinza mu nsonga z'ekisenge. "Abaamu eno tebabimbuulira, kati oli munnange yaŋŋamba nti owaanino wabitegedde ekino biwaka omwami amakamafu kyekizibu kaakati era ndisigala likati abeereyo nga banoonya eddagala, eddagala gyeriri." Ku kyamuwala we okukuba Nazaala agamba nti yali agezaako okumutangira okusiba ebintu bye okukakana ng'amukubye akagatto ku mutwe era nti ne bwe yanoba teyatuukira wuwe kuba yali yamulagira okudda mu ddya. "Ayagala ndowooza akwateko akagatto oba yali ayagala kakozesa ki kakati wewaava olutawe tetujja kukatwala, tujja kukatwala." "Nagenze okuwulira kiro nti yo wabitegedde, muli mawulire." Taata ono agamba nti bakyamanyi Ntale nga mukodomi waabwe era nti baakumukuumira omuwala ono okutuusa nga yeetereezezza. "Ekyobula bw'okola otya omukazi ne bw'omuleetera ebyokulya ebiringa ng'eggulu ng'ekyo tekiriiyo, teri mukazi alisobola kubeera." Agamba bw'anaalemererwa okwetereza bakwata omwana waabwe bamuwa omusajja omulala. "Senga abaawo n'agenda afuna omusajja omulala, awo nja okulabira, wenja okukkiriza nti tekyali wa gundi. Naye nze mmanyi mukagundi mukyala we, nze lwakuba nennyamidde bwennyamizi okuba ng'omwana owange naye ali mu mbeera eyo." Ayogedde ne ku mahale Ntale g'abanja ng'agamba nti yeetagamanyi kubanga musajja mukristaayo nga kye bamuwa yettanka gy'atulaze n'ebintu ebirala. "Yiri tanka ye plastic kikikulu ekirimu kinene kyakola ki bunebirabwe bunobuntu obwokulyali obwo bwomanyi timuli kya pozi ne kanzu gyabo." Ssaalongo agamba nti ababiri bano beefunira ku mutimbagano nga bali ku kyeyo ng'olwadda ne bategeka emikolo egy'amangu era omuko ne bamulaga abatuuze wakati mu Ssanyu. "Omuwala yasooka okudda wayitawo ennaku mbale n'omulenzi n'akomawo, bw'akomawo nga bateekateeka kukola ki kujukunjalira." Agamba nti edda abantu abalabiranga ababeezi wabula nga baasookanga kwekenneenya mpisa nenja omuntu mw'abaavudde bw'atyo n'asaba ababagudde mukwano okutwala akadde beemanyi. "Nakamala ne maama w'abaana emyaka 3 mu 3 nga tuli mu bufumbo." Wabula Omuko Ntale asambaza ebimwogerwako nti teyeeyinza mu kisenge n'agamba nti asaza kimu ng'alina n'abaana abalala babiri be yasooka okuzaala. "Kubanga olunaku lwe lwasooka dda yandibadde adduka mu bufumbo, singa kizudde nti omusajja takola ki tamalaako. Toyinza kuddira yingini nto nga bw'ogiraba eyange, ogikwata ate ogiteekemu eddagala kaate oba oyonoona bunoonyi. Nze bwe balaba ndi musajja muzadde, nina abaana bange babiri be yansanga nabo." Agamba byonna bye boogera baagala kumujja ku mulamwa. "Tekyawaayidde, ate yandibadde omukyalo omusiraamu omutuufu n'atakonjera kubanze saamukonjedde, singa nawadde wamukonjera nange nandigenze mwezi ensonga." Ayongerako nti abafamire ya Nakyonyi baamulimba nti omuwala ono mbeerera ng'akalambidde ne ku ky'okumuddiza amahale geyamuwa mu kuwoowebwa. "Subira nti omuntu azze ng'abakugamba nti talabanga ku musajja yenna okuba nti atuusaawo nti alina experience y'okuzuula nti omusajja tamalaako
ngate mukuja yagamba nti talabanga ku muntu yenna. Emboze no twasoso okujikulaga mawulira Agataliikonfuufu olunaku olw'eggulo. Ntale bwe yaddukidde ku poliisi nga yagala emuyambe oluvannyuma lwa Nakyonyo okunobanga amunenyezaako olw'obutayuza bintu nga n'emmere gye balya agiragiriza mu woteeri. Oŋŋambo dda nti omukyala tasobola kwoza bintu bye muliriddemu. Abdu Muwonge yakusakidde ekkulire lino.